Abatuuze b'ekisoga n'essaawa ya leero bakyalo gy'ennaku gye baayitamu ng'oluguudo luno olubeeyagaza kati olwakatosi terunnaku lwa kkoolaasi so ng'abalala bagamba nti embeera yaabwe n'ebyenfuna bikyukidde ddala. Kyatusanyusa nnyo kubanga tumaze emyaka mingi nnyo nga tudaaga n'ebinnya. Kati abantu ppooti yali emiliyoni 10 nga kegenze 35. Abantu beeyongedde obungi mu kisoga, bizinesi zigguminze zeeyongedde amaanyi. Okuva lwe twafuna kkoolaasi kati embeera si mbi. Enkulaakulana n'endabika y'ekitundu eyeeyongedde. Tusenzezza abantu abajja okukola development mu kitundu nga kino, era bw'otambula okuva emikono okutuuka wano ekisoga, ndowooza kati kuliko petrusesi eziwera ndowooza nga 6 ekitaaliwo okusooka. Ffe ng'abasobozi twakisanyukira kityongedde obungi mu bantu mu kitundu ky'ekisoga. Buli eyali asobola okuba ng'asula mukono kati kimuleeta asula ekisoga bwe ntambula nnyangu okumuzza emikono. Endabika y'ekitundu kyonna naddala ebifo ebiriraanye oluguudo lwa Katosi bangi bye bamanyi nga Katosi Road ekyuse kyokka ngaomu bakyasaanikirwa amaloboozi gaazi genereeta olw'amasannyalaze amatono ate ng'abagakozesa kati beeyongedde. Gatubonyaabonya, galiko ebyuma by'emmwanyi, galiko ebyobuwunga, galiko ebyomuceere n'ebyembaawo nga kwebiri. Abantu bayitirivu abalimu neka transforma tulina kamu jo negavaako negavaako negaali kugenda okula nti transforma yayabise era kati ndowooza owuli atoze ku genereeta era omulanga ngukubira ab'amasannyalaze bekikwatako ti bajje batuyambe transforma batwongereko ey'okubiri oba batwetere nene esingakaawo. Oluvannyuma lw'oluguudo okukolebwa bagamba era kiviiriddeko omutindo gw'ebyenjigiriza n'ebyobulamu okuseeseetuka okuva ku ddala we byali nga kati bangi batandise okweyongerayo okwongera okusitula omutindo gw'ekitundu kino. Bwana bazadde baffe abasinga baasanyuka n'abalina abaana awalala ng'amanya nti bonna kati ka mbateeke ku ssomero ki lyerimu. Naye kati tuli mu first grade 3:15 n'olaba nti enjawulo weeri nene. Ddakiika 15 bootuuse emikono, ddakiika 3 bootuuse amasannyalaze weeri. Ebyobulamu tubitadde ku mutindo, eddwaliro muliraba lirino ligenda mu maaso. Kyetusuubira nti omwaka ogujja kujja kubanga eddwaliro lirino. Akabuga kano kasangibwa mu ggombolola y'Entenjeru mu disitulikiti y'e Mukono ng'okukatuuka ku buva e Kampala oyitira ku siteegi y'e Wantoni n'okwata ku ludda e Katosi n'ovuga kilomita 12. Abatuuze basiimye ne gavumenti olw'okubakolera oluguudo naye nga baagalamu ku bannaabo abatasasulanga ssente zaakuliirirwa baweebwe ensimbi zaabwe kubanga kyekyaviirako n'ebitundu ebimu obutakubibwa kkoolaasi. Gavumenti ekyalemereddwa okukompensatinga abantu n'okubasengula. Bw'ogenda e Namayiba osanga kitundu ekiweza nga kilomita nga 2 baakibuuka. Ze zituyisaamu zokka abatuwa tube tusaba ebintu ebyo bakwatagane. Y'omubaka akiikirira ekitundu kino mu Paalamenti Johnson Muyanja Ssenyonga yeegasse ku batuuze okwaniriza enkyukakyuka ng'agamba nti essanyu lye balina liringa lya mwoki wa gonja olw'ekituukiddwako nga n'ebiseera eby'omu maaso bitangaavu. Kubanga ekirooto kya Uganda 2025 kigamba nti ebitundu kumpi 75 ku buli kuwangalya Uganda bijja kuba bibuga ate nga kyekyo kati oyinza kuleka kibuga kigende nga kyo kyezimba kyokka oli ateekawo baduuka ge no twagala kwebaza nti ekyo ffe abantu bafuba kituuseeko.